muganda wange Venita nsanyusa okulaba mukama waffe Yesu Kristo. You've been so sweet. Nkuwulidde olinga akola mu programs ez'oku TV, the way you are sounding it is wow. Mukama akuwa omukisa. Webale kuweereza Yesu. Mukama waffe yeebazibwe. Yeah, she is. Njagala kwebaza muganda wange Betty olw'ennyimba ez'enjawulo z'otuwadde mukwano. Webale kutendereza Mukama, webale kututeekateeka olw'okusinza Katonda. Mukama akuwa omukisa. Njagala okwebaza mama waffe ate vice president waffe mami Aaron Catherine Semwogerere. Mukama waffe yeebala bakozesa omulimu ogw'ettendo n'okulabirira ekisibo kya Ugama. Mukama abawe omukisa. Mwebalo tuteekerateekeranga buli kimu. Simanyi kyenyeza kwogera naye nsaba Mukama abampeera omukisa. Njagala kwaniriza mami wange Rosette Kintu. Mukwano nsanyusa okulaba. Webale essaala gy'osabye, a very touching prayer. Mami, thank you so much. Mukama akuwe nnyo omukisa. Webale kutuwonga mu mikono gya Katonda. Njagala kwaniriza mwannyinaze tata wange, mwannyinaze omukadde Kyeyuni. Webale tukulemberamu mu lesoni. Tweyanzeega erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Wamu ne muganda waffe Lydia tusanyusa okubalaba. Mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nina mukadde gwe ndaba naye erinnya siritegeera. Otaddeko Samusanga naye nkulaba mu kusinza kuno nga kwoli. Mukadde nsanyuse nnyo okulaba mu Mukama waffe Yesu Kristo. Twabadde ne mwannyinaffe mukulu Okumu n'abalala Mama Lucky Tomusange, ndabika ye gwe ndaba wano. Tusanyuse nnyo okubalaba mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukadde Kigula, Mukama waffe yeebazibwe. Sanyusa okulaba ate n'okutwanjula obulungi bw'otyo. Mukama akuwa omukisa. Mwebale kuteekateeka olw'okwagala mpeereze Mukama. Ogwo guba mukisa gwe mba mutuwadde nga famire okuweereza Katonda waffe. Mukama abampeere nnyo omukisa. Baganda bange ne bannyinaze naddala abali ku Ugama. Waliwo ebintu ebibi bye ntunuulira nendaba nga you people, you are challenging us nnyo. Kati mami abadde asoma ebirango nga ndaba okusinza Katonda mukuwadde priority mu nsi gye muli. Kati obwedda ndi wano nga njogera ku lesoni ya leero okuyimba oluyimba mu nsi eteri yeewaffe. Mwebale kuwaayo obudde kunoonya Katonda mu nsi eteri yeewammwe. Erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Mwebale nnyo, mwebale okubeera Abakristaayo, oba abeeno babalaba oba tebabalaba naye ne musigala nga muli Bakristaayo. That is so beautiful. Mukama abampeere nnyo omukisa. Mwebale kwagala Katonda wammwe. Webale kwagala Katonda wo ampuliriza ekiseera kino. Njagala okwebaza Katonda n'okusanyukirako anko wange kojja Semakula. Mukama waffe Yesu yeebale kubajjanjaba, yeebale kubalabirira, yeebale. Twebaza Katonda olw'ekyo. Namwenna ababadde abalwadde ne mami Rosette baleese mu maaso ga Mukama. Mukama tumusaba ayongere okubajjanjaba musobole okuwonyezebwa, mubeere bulungi, mwongere okuweereza Katonda ate nga mulabirira ne families zammwe. Mukama abawe nnyo omukisa. Mukadde Kigula nange njagala kutuma eri Musumba Pako. Twali naye Tanzania, is a very good man and a friend to the youth. Twagala okwebaza Katonda olw'obuweereza bwe era abo bozzeeyo okumulabako mugambe Deborah has sent greetings to you nga mwebaza olw'obuweereza. Sinnaba kufuna, simanyi omumbuulizaako kati gw'ojja kwanguwa okunziramu WhatsApp omumbuulizaako oba mailo yange yagifuna. Bw'aba tannaba gifuna, let me know from you. Thank you so much. Muzikirize tugende mu kiseera kino Mukama kyatuwadde okusobola okwogerako naye. Bwe manga sikonye ku linnya ly'omukwano naye mmanyi nti kwoli kkiriza nti nkwaniriza nnyo mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo. Ate n'abalala abali mu makanisa ag'enjawulo gye basinziriza nabo tubaaniriza nnyo mu Mukama waffe Yesu. Bassebo ne bannyabo,
naweebwa omukisa nga bane nammwe ekyokuyiga ekiriko omutwe ogugamba nti amaanyi mu linnya lya Yesu. Amaanyi mu linnya lya Yesu. Katusabe. Mukwano gwaffe, jangu oyogere naffe. Omwoyo omutukuvu atuluŋŋamye okuyita mu linnya eddungi lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Bwe mbadde olwaleero mu kusinza okwewaffe e Uganda, nasinziriza mu kkanisa emu ezikola Nakaseke Church District, bagiyita Namasujju, simanyi oba waliyo amanyiyo, naye nga wensinziriza era bwe mbadde nvaayo ne mbategeeza wajje ndaga, bantumye okubalaba ne babeebaza okubeera eyo mu nsi eyo naye nga muweereza Katonda ate nga mumutendereza. Babatumidde nnyo mu Mukama waffe Yesu Kristo. Obubaka omutwe gwegwo, amaanyi mu linnya lya Yesu. Saanoonyezaayo mutwe mutono ogukka ku bubaka obwo. Bwe njagala tutambulireko era tweyongere okugabanizaako awamu ffenna ebyokuyiga eby'enjawulo. Basabo ne bannyabo, nayagadde ekyokuyiga kyange nkijje era mu kitabo kya bikolwa by'abatume. Ebikolwa by'abatume okuliraana essuula eyo yennyini gye twajjeemu olunyiriri lwaffe olw'okujjukira, naye tugenda kubeera mu kitabo ekyo essuula eyokusatu we tugenda okutambulira. Mu ssuula eno eyokusatu mulimu emboozi enyumizibwa obulungi ennyo abasinga obungi gye tumanyi. Emboozi enyumizibwa ekwatagana ku musajja wa Katonda eyali omugongobavu. Bwe nabadde nsoma Bayibuli yamuyise Beega. Yali musajja nga musabiriza. Naye ng'ekimuleetera okubeera omuntu omusabiriza si lwakuba nti bw'atyo bwe yali yeetaaga okubeera, naye yali muntu mulema nga tasobola kutambula. Omunnyonnyozi yatutegeezezza ng'agamba nti mu yeekaalu omwo mwajjangamu abasajja abaalinga bajja okusinza Katonda. Abafalisaayo bajjanga mu yeekaalu eyo buli lunaku okujja okusinza. Kwalingako emiryango egy'enjawulo egyayingiranga mu yeekaalu omwo. Naye yatugambye nti ku gwo oba ku mulyango ogwo kwaliko the beautiful gate eyali entrance, eyali main entrance okwayingiriranga abantu abasinga obungi mu tempo eyo mu kibuga ekyo eky'e Yerusalemu. Olunaku lwali lumu omuwandiisi wa Bayibuli yatugambye nti abasajja bano babiri nabo ne bambuka bagende babeere n'okusinza okw'enjawulo. Mu ssuula eyo olunyiriri olusooka lugamba nti awo Peetero ne Yokaana ne balinnya mu yeekaalu mu ssaawa ey'okusabiramu, essaawa ey'omwenda. Abasajja bano baatambula nabo bagende babeere n'okusinza nga naffe abaawugama bwe tubeera n'okusinza okw'enjawulo. Ku Tuesday ne tusinza, tulina okusaba n'okusiiba, abaami nabo ne babeeranga n'okusinza kwabwe mu buli mbeera, naye nga twetaaga okulaba nga ki kye tutuukako. Kati nno nze bwe nabadde nsoma olunyiriri olwo olusooka ne ŋŋamba nti amaanyi mu linnya lya Yesu. Abasajja bano baakolanga ebintu eby'amaanyi, bakolanga ebintu eby'enjawulo. Ŋŋamba Peetero ne Yokaana kubanga baalinga basajja abanyiikira mu kusaba. Mami Rosette Mami Jennifer bw'abadde ng'ayogera gye tuli ng'atukubiriza okujja ku mukutu okusinza, okujja ku mukutu okusaba, tubeerenga ne tuzita midweek prayers ne Friday nga tubeerako. Mukwano gwange omulungi omwagalwa, kituufu ojja kugamba nti gw'obeera wekka naawe n'osaba. Naye ate bwe tubeera wamu ne tukuŋŋaana ne tufuna ebyokuyiga eby'enjawulo, ne tufuna ababuulizi ab'enjawulo, ne tufuna aboogezi ab'enjawulo, ne tufuna ku bubaka obw'enjawulo. Deborah, nina engeri gye nkyusibwamu. Nze nina engeri gye nayizeemu lesoni. Naate bwe mpulidde abaami abo n'abakyala nga bannyonnyola lesoni, mukyala Lwoga bw'abadde ng'ayogera ku lesoni, ne mpulira Mukulu Ttendo ng'ayogera ku lesoni, ne ŋŋamba ne mpulira ate nga nina bye nabadde sitegedde bulungi nnyo mu lesoni, naye bwe tubadde awamu mu kusinza kuno ne mbaako ekyenjawulo kye neeyongedde okutegeera. Basebo ne bannyabo, kituufu oluusi tubulwa ebiseera, naye njagala kwebaza nti waliwo ebiseera ebimu
mami n'akugamba Deborah nange ndi mukusinza naye ndi ku mmotoka ndi mukuvuga naye nga yeetabye mu kukola ki mu kusinza awulirize ekigambo kya Katonda. Amaanyi ga Katonda, amaanyi ga Yesu nga tugeetaaga. Twetaaga okubeera abasajja n'abakazi abasabi. Omuwandiisi yavudde agamba nti bano abasajja baayambuka mu ssaawa eyo ey'omwenda ne bagenda. Olunyiriri olwokubiri, ono omwami gwe tubadde twogerako yava mu lubuto lwa maama we nga musajja mulema, musajja mugongobavu, musajja atalina kyategeera, n'azaalibwa ng'afaanana bw'atyo. Omuwandiisi gwe nabadde nsomako yaŋŋambye nti omulyango guno gwayingizanga abantu bangi. Kati abantu bano buli lwe bajjanga ne bamuwa, buli lwe bajjanga ne bamuwa nga bamuwa ensimbi, naye bwe bamuwanga olwaleero ku Sabbiiti n'enkya ajja kudda ku geeti y'emu atuule alinda abagenda okujja okusaba essaawa 9 ne bamugjamu ne bamusaayo. Mwana wattu n'enkeera n'adda n'akomawo era addemu alinda abanajja bamuwe ensimbi ezo. Bassebo ne bannyabo, wuliriza ebigambo ebifaanana bwe biti nti abasajja bano bo bwe bajja ne batuuka mu kifo ekyo, njagala tugende ku lunyiriri olwokutaano. Agamba katusooke ku lwokuna, Peetero wamu ne Yokaana ne bamwekaliriza amaaso. Peetero n'agamba nti tutunuulire. Ne bawulira ng'alowooza nti banaamuwa, n'abawulira ng'alowooza nti banaamuwa ekintu. Peetero bwe yajja ne Yokaana bwe bamutunuulira bwe bati, omanyi byava dda, ebyabayaayeyaye byava dda. So kati nawo bamutunuulira n'abagamba nti tutunuulire. Omusajja bwe yawulira amaloboozi, omuwandiisi agambye nti yalowooza balina kye bagenda okumuwa, naye olunyiriri oluddako owuliriza. Naye Peetero n'agamba nti effeeza ne zaabu. Yes, effeeza ne zaabu sibirina, naye kye nnina kye nkuwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi, tambula. Mikwano gyange abaagalwa, eyo nayo lesoni nnene. Naye olw'okuba twogere ku maanyi ga Katonda, olw'okuba twogera mu maanyi mu linnya erya Yesu, Peetero ne Yokaana bo tebaalina nsimbi. Abalala bali bonna bwe bajjanga, Abafalisaayo bwe bajjanga, n'abasinzi abalala bonna bwe bajjanga, baamuwanga ssente ne batambula ne beeyongerayo. Naye tugambye n'akomawo, naye oli n'akomawo, naye oli n'akomawo. Naye omusajja ono ng'ataddewo engalo ze alinda abantu bano bamuwe. Unfortunately baamugamba ffe zaabu tetulina, effeeza tetulina, naye kye tulina tukugamba situka otambule mu linnya erya Yesu. Omuwandiisi yavudde agambye ebigambo bino nti omwami ono omulema mu kifo kya Peetero okumuwa ekintu ekyensimbi yamuwa ekisingako okuba ekirungi. Haleluya kyaki. Yamuwa ekisingako okuba ekirungi. Lwaki? Kubanga yakimuweera mu maanyi aga Yesu Kristo. Omusajja ono Bayibuli gye tusoma kirira wansi agamba nti n'amukwata ku mukono ogwa ddyo n'amuyimusa, amangu ago ebigere bye n'obukongovvule ne bifuna amaanyi. Bali baakwatanga nsimbi ne bamuwa. Tufubye nnyo okuyamba abantu ab'enjawulo, tufubye nnyo okubawa ensimbi. Njagala kutegeeza my dear sister, n'enkyo ojja kuddamu obawe. Mpeerezaayo emitwalo 2 ojja kuddamu ozimuweereze. Mpeerezaayo kino ajja kuddamu akusabe. Mami Betty kituufu, olina omuntu ayagala buli ssaawa bwe ziggwawo omwezi guno 5 gy'omuwadde, n'omwezi oguddako ojja kumuwa, ne guli oguddako ojja kumuwa. Omwogezi omu kyava agamba nti nno bw'oba oyagala okuyamba omuntu akusabye ekyennyanja wakiri muweemu ki eddobo, tagenda kuddamu okusaba kyennyanja kubanga agenda kubanga atandika okukyefunira. Peetero olw'okuba nti yali ayina amaanyi mu Mukama waffe Yesu Kristo, ng'akozesa erinnya lya Katonda, ng'akozesa amaanyi ga Yesu Kristo, g'asaba buli lunaku, ne yeegayirira buli ssaawa, amugamba nti ffe ffeeza tetulina, zaabu tetulina, naye kye nnina kye ŋŋenda okukuwa mu linnya lya Yesu, situka otambule. Basebo ne bannyabo, emboozi eno bwe nabadde nga ngisoma
yangambye nti Peetero ne Yokaana baawa ekisinga okuba ekirungi eri omusajja ono. Omuwandiisi yagambye nti bali bakwatanga obuntu obutono ne bamuwa. They gave him money, ne bamuwa bukoyini obutono. Naye bano abasajja bakwata ekisingayo okuba ekyebbeeyi. Bwe bamukwata ku mukono ne bamugamba asituke atambule mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. N'atambula. Teyaddamu kutuula ku mulyango gwa yeekaalu. Never at all. Kubanga yasituka n'atambula. Bayibuli egamba nti n'agenda. N'abuuka ng'agenda atendereza Katonda eyali bbeega. Buli muntu gwatunulako n'abamu nga tebamuwa. Babbeega mubamanyi. Ate waffe Kampala basusse nnyo bungi. Ajja ku mmotoka awo n'akuteerawo emikono. N'addayo n'abaako wazitadde. N'adda n'akomawo. Naye n'ono bw'atyo bwe yali afaanana. Nkuba akafaananyi ng'okusinza kuwedde. Abafalisaayo bano batambula bakomawo. Bbeega tebamusanzeewo ku mulyango. Alo? Nga tebamusanzeewo. Obwongo bwange bwangambye bwe nabadde nga nsoma story eno ng'ennyumira. Nendaga nti bumbeere yali efaanana bw'eti abasajja bano baleka baayimirira. Ne beewuunya. Ekintu kino kikoleddwa kitya? Ye ani akikoze? Ani ataddewo embeera efaanana bw'etyo? Omusajja ono omusabiriza alazeewa. Naye bwe nabadde nsoma awuliriza akagambo kano. Kankasome yagambye we often ask God to solve small problems. Nti ebiseera ebimu tusaba nga twagala Katonda atugirewo obuzibu obuki obutono. Naye yagambye but he wants to give us a whole life and help for all our problems. Oh, kitalo twafiiriddwa mwawulidde omukadde waffe Professor Katamba. Naye mami bwe yabadde nga wa speech yatulaze nti dadi bwe yalinga omulwadde nga bakyali South Africa yasaba Katonda omwami waleme kufa basooke bakomewo e Uganda asobole okuzza family e Uganda. N'atugamba essaala Mukama n'agyanukula ne tuva e South Africa ne tukomawo e Uganda. Mwate bwe yatuuka e Uganda dadi n'abanga addamu okulwala n'addamu n'amusaba n'amugamba Mukama sirina ssente kulabirira abaana bano bakyali bato bakyasoma wakiri batuule P7. Mukama n'awulira essaala ne batuula P7. Mbw'ate era bwe yamala n'addamu n'asaba. Lwaki nkyogedde? Yakoze statement egamba I was used to those small prayers. Tusaba obusaala obutono. Naye n'agamba yagendanga abugattirirako. Bwe yamala okusaba ekyo abaana nga batudde P7 ate n'asaba batuule wakiri secondary. Bwe yamala n'agamba obulwadde bwe bwaddamu n'agamba Mukama help me at least abaana bano batuule university. Instead of praying for the husband to have good health, yagendanga asaba obwo obutonotono. Ebiseera ebisinga obungi naffe tusaba ensaba eyo entono. Naye omuwandiisi yagambye Katonda ayagala tufune ekinene ate atuwe n'obulamu obulungi. Bassebo ne bannyabo, amaanyi ga Katonda gasobola okutuusa ku mbeera gy'obadde tosuubira kutuukako. Omusajja ono teyamanya nti bano abatagenda kumuwa nsimbi bamuwa ekisingako okuba ekirungi. Omusajja ono teyategeera wa gye bavudde ne Peetero ajja ng'amugamba nti ffeeza ne zaabu tetulina naye kye tulina kye tukuwa. Wuliriza mukwano gwange omwagalwa. Olunyiriro lw'omunaana lugamba n'agolokoka mangu n'ayimirira n'atambula n'ayingira nabo. Listen. N'ayingira nabo mu yeekaalu ng'atambula ng'abuuka ng'atendereza. Abasajja bano nga bamaze okugamba nti mu linnya lya Mukama waffe Yesu situka otambule, bamukwata ku mukono n'asituka n'ayeekanga. Eyazaalibwa nga mulema, eyazaalibwa nga tamanyi kutambula n'asituka n'atambula. Abazaddeko balaba. Amen. Abaana naye omwana wo bw'atandika okutambula we n'omwenya buli ssaawa oteekawo emitono tambula bebi tambula n'osanyuka. Kuba akafaananyi omuntu abadde omugongo bavu
nga tasobola kuyimirira n'okumuleetawo ku mulyango basitula musitule ne baleeta ne bateekawo ekitereke kyabwe n'afuna azaafunye bambi n'addayo olwaleero bamukutte ku mukono njagala kuva mu ntebe bamukutte ku mukono atambula agenda abuuka n'okutendereza akola atya atendereza nga mutudde mu kanisa eyawo ndabe eyawa bagiyita waliwo ekkanisa eyo gye tusinzizaamu Madam Venita osinza mu kyaki ki Nyaba nze nsinzisa wano mu Amsterdam SDA Church. nga tutudde mu Amsterdam SDA Church omuntu abadde omulema avudde ku yeekaalu wali ku mulyango nkuba akafaananyi nga nawe mwennyini wamukwatiddeyo ebitaano n'obimuwa ngamba ebyeyo ebya $, simanyi webyenkana nga wabikutte n'obimuwa mugenda okulaba mu kyaki ayingiddewo ne musumba ayingiddewo ne mukadde very amazing bonna buli abantu ne batunulira bayibuli egambye n'agenda nabo nkuba akafaananyi nga Peetero batambula bagenda abantu bonna be bayitako bagamba kiki kino si ono omusajja gwe nawadde sente zange si ono gwe mpiseeko wali ku mulyango yagenda abuuka ng'atenderezaani Katonda kiki ekimuleetedde okutendereza Katonda olunyiri lwe twasomye lwagambye feeza ne zaabu sirina naye kye tulina kye tukuwa mu linnya lya Yesu Omunazaaleesi tambula mikwano gyange abalungi abaagalwa bwe tubeera mu Kristo twetaaga okunoonya amaanyi ga Katonda Olimba olw'ekikumi-asatu-mu-nnya Madamu Betty obwedda agwayimba ennyimba 134 lugamba waayo ekiseera mu kusaba buli twagambanga noonyanga amaanyi ge mu kusaba twetaaga okunoonya amaanyi ga Katonda mu kusaba basebo ne bannyabo abakulembeze baffe aba pastoral care nga batuteekerateekera ebintu ebifaanana bwe biti baagala tufune amaanyi aganaatusobozesa okutambula amaanyi ga Katonda tegajja tugwako bugwi amaanyi ga Katonda tegajja tusanga mu mitawaana amaanyi ga Katonda tegajja tusanga ku mirimu gye tukolera naye amaanyi ga Mukama tugasanga okuyita mu kusaba kyenva neebaza abantu bano aba pastoral care ne mututeekerateekera nga buli lunaku ne wabeerangawo okusaba okw'enjawulo abaami ne tubeera n'okusaba kwaffe Adventist men very strong okugama erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe mukadde kyeyune mwebale nnyo mwebalire ddala n'atukulembera mu kitongole ekyo thank you so much twetaaga okufuna amaanyi agatubeezaawo twetaaga okufuna amaanyi nga tuli balwadde nga tetusobola emigongo gituluma Mama Rosette omugongo gukuluma mukadde wange Mama Kintu omugongo gukuluma Jennifer omugongo gukuluma ne muganda wange omukono gukuluma ekitusigaza nga tuli b'amaanyi ne tuyimba oluyimba nga tuli mu ssenteri y'ewaffe ge maanyi agali mu Yesu Kristo Mukama waffe Amina. Amina nnyo. Tetusobola kubuuka mu bbanga tetusobola kuyimirirawo nga tuli mu bulumi tetusobola kuyimirirawo ng'ensimbi zigaanyi tosobola kuyimirirawo ng'omulimu tolina tosobola kubeera mu kusaba kuno kwe tubeeramu okwa wiiki eya wakati mu nnaku eza wakati mu wiiki tosobola kukwetabamu okuggyako ng'olina amaanyi mu Mukama waffe Yesu Kristo. Amina. Tuve mu bugongobavu bwe tulimu obugongobavu obw'omwoyo mami bw'abadde asabira Katonda ffe bw'anaatuwa amaanyi we shall fly Katonda ffe bw'anaatuwa amaanyi we shall jump over nga tukkiriza okunoonya amaanyi agali mu kigambo kya Katonda Bayibuli. Amina. Bagawuliriza agamba nti abantu bonna ne bamulaba nga atambula ng'atendereza Katonda ne bamutegeera nga ye wuuyo eyatuulanga ku luggi olulungi olwa yeekaalu okusabiriza ffeeza ne bawuniikirira ne bawuniikirira nnyo n'okwewuunya olw'ekyo ekimukoleddwa. Mikwano gyange abaagalwa nti abantu bangi be tujja okukwatako mikwano gyaffe be tukola nabo mikwano gyaffe egitwetoolodde simanyi baani bakwetoolodde. Mami atugambye nga tujja mu 10 days of prayer. Mami, thank you so much. Eyaffe nagimaliriza nga ndi ku Bugema awo university ne tubeera mu 10 days of prayer n'ebyokusaba birungi nnyo basebo ne bannyabo
omulamwa gutugamba okusoosowaza okukkiriza kwange. N'olw'ensonga eyo nga batuyita okujja n'abagenyi omwaka guno gwe tulimu 2024 obwa Ssaabalabirizi butunuulidde ebintu bibiri, enjiri awamu ne stewardship. Naye tetujja kusobola kubikola okuggyako nga tulina amaanyi mu Yesu Kristo. Amaanyi ensi geetetegeera, amaanyi abantu abalala ge batategeera, amaanyi abantu abatwetoolodde abatali mu Kristo ge batategeera, naye we ganaabeera mu bulamu bwaffe. Bwe tunaafuna amaanyi ago ng'abasajja bano ababiri ge baafuna ne bajja omulemu ono ne bamuggyako okweyongera okubeera bbeega, olwaleero atudde nabo mu yeekaalu, olwaleero atambudde nabo, ayingidde nabo okusinza Katonda. Amaanyi ago tugeetaaga bassebo ne bannyabo. Ate weegali amaanyi weegali. Noonyanga amaanyi mu kigambo kya Katonda, amaanyi weegali. Mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo. Katonda mweteefuteefu okututunuulira abaganoonya atajja gabawa. Katonda mweteefuteefu okulaba n'abantu batulabe basamaalirire. Akwate ku mimwa ng'olina omuntu ow'enjawulo gw'okutteko. Abantu bangi abali mu kubonaabonera mu bulumi, abantu bangi abali mu mbeera naddala abaana abavubuka, abawala n'abalenzi abawambiddwa omulabe Sitaani. Abamu bali mu famirizi zammwe, abamu bali ku byalo gye twava gye mwava, abamu tukola nabo nga n'ekigambo kya Katonda takitegeera, naye abantu abo beetaaga okuva mu bugongobavu bwe balimu. Katonda gwe gwatunuulidde okuyisaamu ekigambo kye eky'amaanyi okulaba ng'okwata ku bantu abo basobole nabo okusituka batende Mukama nga bwe batenda. Okimanyi Mami Jennifer nti olina mikwano gyo b'osuubira okuba nga bali mu kusinza kuno olwaleero naye nga bali ku mirimu batudde? Are you aware of that? Bagenze kukola. Awulira nga tasobola kubeerawo, anafuye mu by'omwoyo, baddiridde mu by'omwoyo, bagongobavu mu by'omwoyo, naye Katonda gwe gw'ayagala ofuuke Peetero. Katonda nze gw'ayagala nfuuke Yokaana. Ku bantu abanneetoolodde bennina, mikwano gyange egiri mu ssimu. Tatange omulungi, emikwano gy'olina mu ssimu Katonda agitunuulira nga gwe wekka alina amaanyi ago ag'enjawulo gw'ogenda okuyamba abantu abo okuva mu mbeera eyo. Wakati mu kubasabira obagambye nti nze sirina kye nnina, naye kye nnina mu linnya eddungi erya Yesu Kristo fuuka omuki omulamu mu by'omwoyo. Nsaba Mukama Katonda omukisa. Nsaba nga twegayira Katonda amaanyi ago weegali bassebo ne bannyabo. Peetero kye yakola naffe tusobola okukikola kubanga yali muntu naye Katonda yamukozesa. Yokaana kye yakola naffe tusobola okukikola kubanga yeesigama ku maanyi ga Katonda ge yafunanga okuyita mu kusaba. Njagala kumaliriza obubaka bwaffe n'olunyiriri lwe twasomye oluli mu bikolwa by'abatume essuula eno ey'okuna. Njagala nsome olunyiriri olw'ekkumi. Kantandikire ku lwa 8, sorry. Agamba nti awo Peetero bwe yajjula omwoyo omutukuvu. Awo Peetero bwe yajjula omwoyo omutukuvu n'abagamba nti abakulu b'abantu n'abakadde bwe tubuulirizibwa leero, bwe tubuulirizibwa leero olw'okukola obulungi omuntu omulwadde ekimuwonyeza. Nyinza okuba nga sisomye bulungi naye olunyiriri lw'ekkumi lugamba nti mutegeere mwenna. Teri muntu ayinza kuddamu bantu bakulu bwe batyo. Naye olw'okuba bajjuzibbwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu, olw'okuba bali wamu ne Kristo abawa amaanyi, babaddamu nga babagamba nti kaakano omuntu bw'abanga awonye waliwo obuzibu bwonna bwe tukoze? Neva. Omuntu bw'abanga asobodde okutambula abadde omugongobavu n'avaawo mu kugongobala kwe, waliwo ttabu yonna eriwo? Ne bagamba ate ffe tetubikoze mu maanyi gaffe. Kyebavudde babagamba nti mutegeere mwenna n'ekibiina kyonna eky'Abayisirayiri nti mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi gwe mwakomereramu, Katonda gwe yazuukiza mu bafu ku bw'oyo ono ayimiridde nga mulamu
mu maaso gammwe. Amiina. Basebo ne banyabo tusobola okukola ebintu ebikulu ku bwoyo gwe baakomerera. Abasajja bano nga bayimiridde bagezaako okugamba abantu bano tetubikoze mu maanyi gaffe, tetubikoze mu kwagala kwaffe, naye oyo omusajja gwe mwakomerera, naye oyo omusajja gwe mwagaana, naye oyo omusajja gwe mwavaako, gwe mutaategeera. Abagamba no bagamba nti mutegeere mmwe, naye nga ye tasobola kubyogera mu maanyi ge. Ne bwe yayimirira mu mwoyo omutukuvu, mu maanyi agali mu Katonda, mu maanyi agali mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, yayimirira mu kibiina ky'abakulembeze, nayimirira mu kibiina ky'abakadde, nayimirira mu kibiina ky'abasajja abafalisaayo, abasajja abateesi b'amateeka, abasajja abafaanana batya, n'abagamba nti mutegeere oyo omusajja gwe mwakomerera ate n'azuukira, yoyo atuwadde amaanyi, yoyo akoze kino, omuntu ono gwe mulaba atambula n'asobola okubeera omulamu. Erinnya lya Kristo lirina amaanyi. Waawo. Erinnya lya Kristo likomyawo emmeeme zaffe. Basebo ne bannyabo, erinnya lya Kristo lirina amaanyi. Njagala okukakasa nti ne leero amaanyi ago gakyaliwo. Amiina nnyo. Abantu bangi tuladde obujulizi obw'enjawulo. Abamu tulabako, n'abamu nga twali tubasuubira okuba nga tebakyaliwo leero, naye weebali. Katonda mweteefuteefu okutukolera ebinene kubanga mu linnya lye mulimu amaanyi. Katonda mweteefuteefu okutujja ku levo gye tuliko mu by'omwoyo kubanga erinnya lye lirimu amaanyi bwe tumusaba. Era kyenva njagala okumaliriza n'ebigambo bino. You may ask God for what you want, but don't be surprised bw'abanga akuwadde ekisingako okuba ekirungi. Mukwano gwange omwagalwa, don't be surprised. Amen. Benita, yes. Oyina ky'oyagala, oyina okusaba kw'osaba. Simanyi kyenkanawo obunene. But when you believe in God, Mukama ajja kuwa ekisingako okuba ekirungi. When we are faithful to him, Katonda ajja kutuwa kye tusinga okwetaaga. Ffe abamu tulina bye twetaaga, naye Katonda atutegekedde ebisingako okuba ebirungi. Omusajja yali asaba 10, naye Katonda n'amutegekera okumuwonya ebigere alekeraawo okubeera omusabiriza. Katonda ajja kutuwa ekisa, naffe tulekeraawo okubeera abasabiriza. Simanyi, ne buli muntu amanyi. Deborah amanyi. Manyi ki kye neetaaga, ne Katonda alina kyantegekedde ekisingako okuba ekirungi. Lwaki sibanyumizaayo emboozi emu n'envaawo? Simanyi Mama Jennifer oba nakikunyumiza oba saakikunyumiza, naye ndabika nakunyumiza, oba saakunyumiza kisirikire oleme kunnyombesa nti lwaki saakikugamba. Omwaka gwa 2022 nasaba Katonda nga mpangisa. Abaagalwa nali mpangisa ennyumba, naye ne mpita ng'okupangisa nkukooye. Ne ŋŋamba Mukama, 2023 Yesu njagala ŋŋende mu nnyumba yange. Ye yali essaala yange. Ne ŋŋamba oba ennyumba efaanana etya oba efaanana etya, njagala ngiyingire. Bwe twali tugizimba tetwasooka kuteekawo wansi, tetwakola oba bakiyita batya, okuyiwamu gundi amayinja n'okubikola ebyo ebintu like baasima busimi binnya ne bazimba nga tebaziise na musingi, ne bagizimba buzimbi bwe batyo. Ne ŋŋamba Mwami Sekitte konze siddamu, 2023 sagala kudda mu nnyumba eno. Ne bajja basima ttooyi yaffe, ne tusereka ennyumba nga tulidde looni. Ekyo ekigambo kya looni kya Luganda, looni. Kati nga tumaze okugirya, tugitadde ku kusereka. Kati ezikola wansi tetuzirina. Ne mugamba omanyi, ozisigaddewo tusime ttooyi. Ne bajja ne batusimira ttooyi. Kati ne tuddira ettaka lya ttooyi ne tuliyiwa mu nnyumba ne tulikuba wansi. Naye nga tukubyeko sitting room ne dining n'akafumbiro. Ne mugamba tugenda kubeera muno 2023 January, njagala okuva mu nnyumba eno nyingire mu yange. Ne tufunayo bbiri. Ne tufunayo oluggi lw'emiryango n'oluggi lw'emmanju lwokka. Tetulina madirisa. Ne ŋŋenda ew'omwami ne mugamba konze kati wano bino tubikole tutya?
kunze tukubemu amabaati ko yetobeera waka obeera ku ssomero naye tugenda kuteekamu bulooka kunze oke ekyo kiwedde ne tukiwatiike ne tukomawo mu kuteekateeka kwaffe nga nteeseteese nfune ekiveera ekya black nkiteeke wansi akolenga semiiti nzirire entebe nziteekewo tukubemu bulooka bwe tunaafunanga ssente nga tujjawo mpola mpola. That was my prayer. Basebo ne banyabu. Nenjagala okubategeeza nti bwe tubeera n'okukkiriza mu Yesu Kristo kye tusaba atuwa ekisingako okuba ekirungi. Nasaba kuva mu kupangisa 2:22 2:23 nyingire mu nnyumba yange. Amawulire amalungi gaagamba 2:23 Yesu yanzija muzigo n'andeeta mu nnyumba erimu tailozi erimu siiringi erimu buli kimu y'ey'obulabirizi olw'omuliro mu Yesu. Kati nampa omukisa kiri ekitono kye nali nsaba ntandika okikolangako mpola. Omukisa gwampadde okuweereza awamu naye bwe gunaabanga gukomye nga byayagala alaba mbituukiriza nyingire mu yange nga siringidde mu nnyumba ya ttaka. We serve a living God. Katonda ffe bwe tumusaba akyayina amaanyi asobola okutukolera ebikulu. Yatugambye tusaba obusaala obutonotono obwo bwe nali nsaba. Just mpeere wali nteekemu ekiwempe nteekemu gundi twawulemu bwe tuti abaana basule eno nze nsule eno. Naye Katonda n'atutegekera ng'abaana buli mwana alina ekisenge ekikye mwana asula ate ng'ennyumba erabika bulungi nnyo erimu amazzi erimu everything as a department asula. Mukama nampa wenyenda okwebaka wenneebaka nga mpulira emirembe n'essanyu nembeera n'okuweereza kwange Katonda nga ndi musanyufu sibinyumiza kubeekuwaana naye njagala okwogera ku maanyi mu linnya lya Mukama waffe. Bwe nabadde ntegeka obubaka buno ekyo kye kyanzijidde mu bwongo nshiyaringeko nammwe nti Katonda waffe akyaliwo okutukolera ebinene. Nsaba Mukama mukwano gwange omwagalwa abadde mu kusinza kuno. Katonda waffe mwesigwa, erinnya lye lirimu amaanyi, lijja kukolera ebikulu by'obadde tosuubira. Katonda wagenda bikolera ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina nnyo.